wa fe super supreme mufti sibo chafe ayongo ni mama yoni senior sibo president wa jema ya umula zei chibigo mayanja sibo mulodi we chibuga kampala MP wa fe we chitundu chino honorable semojo manda Nyabo MP wa district ya Fena Kwala Sebo Secretary General of Fe Mkuru Ngongoya Wakuli mbeze wa nage mwena Mitendela jona Mbaka wa parliament Nibaru kwa government Wakuli mbeze mudini Abataka kuchitundu Family yomugenzi Basebo neba nyabo Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ebisinga babyogedde ne wakubadde sabawandisi waffe agambye ngenda byogera naye ate nange mbadde wano nga ngamba Lodi Mayor abyogedde. Bwe tufuna omukisa abasebo ne banyabo okubasinkana kati Tuwa tuagala kugela kugwanga ya fe. Tulimo kufiwa. Kwani bate tuwana mama. Ngatituwa luisa. Na kumukolo guno. Na hii mama. Zengo mtu. Samu manya. Samu la wako. Na ye. Ngenda kufano. Na zila ye waka. Nenda sanga wanaja bagamba. Mama. Wa Abdullah muli mama yoni mumanyi. Uja kwebuza nti mumanya antia. Basebo ne banyabo otunya butunulizi abana b'omuntu n'omanya muntu ki oyo abana ba mama omuli muganda wange oneko muli mama yoniono omanya bumanya kimuntu eyagalanga katonda muntu omwesimbu muntu owempisa muntu mulamu n'ebirala so kitalo nnyo kitalo ddala tufiridwa mama oyo Naye ala ya kusimbo kumanya Musaliri kusabizi Ala msasi lemenegu wa msurako Ina lilai wa ina lilai wa jumuni Pasibu ni wanyago Obute kwa genze da Naye ate Mwembele angeno Nusura kwela vya Kukila kubikwe vitufu Evila wanomuto Musiafe Ate nyumia neone kwa mnuluma mayuninga mkuba giza Nangamba mama talu alide banga dene nyo. Na ate la shuari. Ne wabata alide banga dene nyo. Enaku zinomutu yenaena wabalu adeko. Agendo kufa awali kamwe ya kuzarudyo. Nga sentezo nazo na. Zigenze. Katino unumama honorable MP. Ne wawulidaba kunyonyola. Emela yeyogulate. Na wawulida gaba kunyonyola. Tejuma cha dayari sisi. Chiri marwali dhali kuka. Enaku, ekavi kwa family, elimutumeba wa pari ya menti, katukuloza kwa antu wa ulicho. Pasemu ni wanyawa antu wa pevanji nyo wafa, kati wandi fute. Ememuli la statistics, zitu gama ji, kati life expectancy, omemi yako muda, jesa ama Uganda. Katika stowe ze miaka ana, ngazi wanu. Aoila kandidati wa kufa Tepicha akandiwa ena kuzino masema ni wanyama Chandi wate chisesa Singate chivande chana kwenye Na iye nsi netulimu Jimuno Balwa lechivunga Owe nsigo Atenga bibi wate vitu kwa ata Kubanga tulie mele yemu Tuita mungu dozezimu Tuse mfufu yemu Tu unyiriza maftake moto kenkatekegamu Nebi na ifana na wenichu Fena fena kiri wa kandidati wa kuruwala oko. Lewa wawa kuruwala ojanjawe mzijanjawa mama jajanjawe. Owe mzijanjawe elipesi. Esani. Oinoku mekinga shua. Jo planninga waba waka modoke waka. Olika katunditua. Waba we chivanja e waka. Olika chisaridua ko onuda. Waba waba na basoma. Olika olishua. Jiwa gena kujula yu mwaka. Owebili. Yes ye tuberamu.
So bakate bange we mulaba nga tulwana nga twagala enkyuka kyuka ebyo bye tulwana ebyo bye tulwanirira bye tugezaako okukyusa twagala tukadiwe tulwaleko abaana baffe batulwazeeko twagala tufe tuleke nga ennyumba tugituuzeeko oludda naye bannaffe abaava yonna gye baava ne bajja kuno okwaffe ne batuwamba baasalawo nti bo ensi gye bakulembera obeera nti ye bwalwala ebeera nnyonyi yamagye ye mujja omujjukira wano minisita wa Museveni bali omunsi lwe yazirika baatumya nnyonyi kitegeeza ki eriggwe ssebo n'ennyama akulira olwaleero ndikuba onoozirika bwatyo bali nnyonyi egenda kunonawamu eggomba eyo basime njirodi meeya bw'onoozirikira ewamu emasaka eyo basime eri nayefaanana bwe mwalaba eddwaliro minisa gye baali baamutwalamu mulaba amalwaliro ge tuyita mu basebo ne bannyabo okugamba nti ekyuma kya dialysis ekigenda okwoza mubiri kiri malwaliro abiri mulago n'ekiruddu abekalamojja mwekabire abembalala mwekabire wadde mulowooza nti bibwamu abembaale mwekabire n'abala afaanana bwe bati tetulwana okukyusa basebo ne bannyabo kuba ekyuma kya dialysis kisija sente nyingi nnyo tuli mu nsi nga mwami Museveni akozesa biliyoni namba si buli mwaka si buli mwezi si buli wiiki wawula buli lunaku buli lunaku amaka ga Museveni gakozesa sente z'omuwe musolo ezisuuka mu biliyoni ezisuuka mu miliyoni olukumi ku sente zammwe naye ajja kunyonyola kya a oba toli mukaga n'olwala kiba kiwedde kale no basebo ne bwana bwelaba omulogi nga bamukutta wabi n'akaaba gwe n'onseka busesi igwe omukaaya nina emotoka yange eyebbeeyi paka lwofuna accident oba paka lwolwala ekisujja ate mwabeeyita bagagga mwe musinga okulwala agaladde lwaddaawo so basebo ne bannyabo byebyo guno gwomukisa gwe tufuna okubibagamba ensonga endala baganda bange tuli wano olwenda babasiraamu abangi bwe bati nooza ebintu bibiri ekisooka sooka kujjukira mukadde wange kyenu omuzaata ku fenna tewali asobola kwenyirira mu ngatto ze n'ayogera ebintu straight nga sheik muzaata bwe yali abyogera era bangi nnyo otukkiriza ki amazima ge yali ayogera musiriseemu kekamukisa era nammwe okusirika kwammwe okwe kujja okubakisa kubanga omugenzi kimu yatugamba bw'oyogera ne bw'osirika kati enjawulo ki nze naawe kubanga fenna nze bajja obalyawo bansibye banzitidde mu kkomera oba bantuze oba bankubye masasi nga kirumira gwebakutisiza akisidenti bwenfuna akaboda bekakkuba n'otuuka bali n'osiibawo nga tebakulabiridde naye ate nga sente ze bakusoboozako musolo zezirina okujjanjaba n'ofiiraawo Museveni aba akusse so oliwendaba abasiraamu noza nshaignomuzaata naye ate tuyinza okugamba allah yakusinga okutegeera sheikh nomuzaata yawumula allah musaasire naye mmwe muli balamu basiraamu mmwe era mukimanyi nti omusiraamu yasinza okubonaabona ku mulembe guno zenyina baganda bange bano bajja mushidi kavuma n'abalala abawambibwa
nibabeleyo nibatulugunyizibwa kubanga babeeralikirira mu abasiraamu naddala abasiraamu boriginal temwekiriranya olyawo nanga kasaendabika kwena kajja kuba nange ndi mwana w'abasiraamu leero nange oliwookoma okwekiriranya obeera otemerako banno ttaka njagala obategeeza basebo ne banyabo nti n'eddiini yammwe ekyogerako ekintu bwe kiba kikyamu eitha kikwate kituuse n'omukono gwo gwe olina emaanyi mala bwe bannafunako kwakiri kyogereko bwe baimaanyi onafunyo kwakiri kikyawe kati basebo ne banyabo we muli anafunyo olwemukulu ekimu ku bisatu neyasika kwemanyi yajja jange nenkyogerako naye mbasaba nti omunaku ennyo muke basebo ne banyabo akyawe ekibi akyawe n'ababi ekibi mukimanyi n'ababi mubamanyi omuloodi yagambye nkyekuzaka ye singa yabaddeo yandyogedde nti teweebuzabuza kyagulanyi togamba bugamiike ekibi mukimanyi n'ababi mubamanyi kyogere era singa badde ekyekuzaata nandigambye nti ekibi bwe bubbi bwe busosoze bwe butemu okwamba abantu ebyo byebibi ate omubi ye museveni ne mutabani we kubanga era bikulembera basonge banya muganda wange omu gwe baali basibye emusiemai yanyumiza ng'essaawa yeswala bwetuuka oyinza okulowooza mu siema yeyo wansi oyinza okulowooza muzikiti ng'essaawa yeswala etuuse ekyo kyekikulaga baani ababeerayo awandiikibwa nti abamenyi b'amateeka babeera basiraamu naye yensi yetulimu so buli bwe tunaakoma okwekiriranya basebo ne banyabo ne twatunula kikyamu mu maaso kigamba nti kikyamu kijagenda maaso okubeera bwekityo ate ekyennaku nga maliriza ebikyamu ebyo bakozesa ffe baba bagala okusengula mmwe ku mataka baba bagala okubba ebyobugaga mu kalamoja bakozesa mu kalamoja baba bagala okusengula mmwe abaganda ku mataka n'amalalo gabajjajjammwe bagasendewo bakozesa muganda munnammwe baba bagala okutulugunya abasiraamu bakozesa abasiraamu ebyo byonna abasebo ne banyabo tubyogerako naye tetujjako ababukaani waliwo solution waliwo ekyokuddamu ekyokuddamu kyekiriwa kyekyokwakaganya fenna ne tugamba ekibi kibeera kibi n'ekirungi kibeera kirungi ne tusalawo ekibi tukijjewo tusigale n'ekirungi fena kati tukuze mu myaka mitono fena tujja kuba bagenzi naye ensi tugireseemu baana baffe mu mbeera ki bakadde baffe abakulu abali wano mutulaba tubadde tunyumya wano gatunuya ku nyumba enkadde ezo bwe zityo nga zikupentingira ekifaananyi of how great we used to be ekitiibwa kyetwalina ng'abantu amaanyi ge twalina ng'abantu okwekiririzaamu kwe twalina ng'abantu basebo ne banyabo asukka emyaka ataano wano njagala okuwulira amazima nga bwe twali tukyalina ekitiibwa nga bwe twali tukyesobola nga bwe twali tusobola okuwerera abaana nga bwe twali tukyalina eddembe okusinza nga bwe twali tekiriiwo kyekyaliwo tulina okukyusa embeera eno basebo ne banyabo ekizibu kya uganda ye mwami museveni afuga eggwanga lino n'omukono ogw'ekyuma n'empisa ez'ekikaafi era tulina okukyusa ebyo basebo ne banyabo engeri yokka gye tugenda okweyagalira mu nsi yaffe ebyo byogedde lwabanauganda bonna bonna muganda wange onebwa mulima mayuni tukusaasira twebaza katonda maama emyaka gyamuwadde tubasabira wamu ne famire tubakubagiza tubaleetera okusaasira okuva ku neighborhoodnze ndiwaawo magere era nyimiriraawo nenengere newaba mesaki ebuwaate ewaawa mulima mayuni ebuwaate tubasaasira omukama asaasire maama ebyamusobako
na imu agarensi ya mwe ati mnyigeko yu wa nyumi kwa hizara kukuliza kwa sababu mwote mwote mwote.